Mukama waffe bazibwe abooluganda. Njagala okwebaza mumpulira. Njagala okwebaza Katonda olwa mwenna abali ku mukutu. Reverend nkwebaza. Mwenna mbebaza Mukama Katonda atuwadde ekisa olunaku olwaleero. Ne tusobola okujja mulimu sound endala evaamu oba n'atamutinze. Hallelujah. Hallelujah. Nebaza Katonda olw'obulamu bwammwe mwonna. Olwaleero omukyala taliiwo naye ampadde okubanyweza mu kigambo. Amannya n'eddoboozi bampita Godfrey Sempeebwa Mubiru. Mukama ampadde ekisa eky'okubabuulira ekigambo kya Katonda. Era ngenda okukozesa omukisa guno nga njagala okwebaza omusumba John nammwe mwenna abali ku CFM prayer line nti Mukama abawe omukisa. Taata twagala okwebaza olw'ekiseera ky'otuwa buli lwe tujja mu maaso go okuyiga ekigambo kyo. Nkwebaza eri abantu bano bompadde okuwulira ekigambo. Taata nga bagenda okuwulira ekigambo kyo baggulwe amaaso g'omwoyo okutegeera n'okumanya nti ekigambo kyo bwe kiba kibuulirwa bafune okubikkulirwa mu kyo. Era Kristo ali mu mitima gyabwe alabisibwe gye bali abikkule okutegeera kwabwe n'okumanya. Nkwebaza tebagenda kusigala kimu nga bazze. Buli kyonna ekyagala okwesukkuluma okusukkirira ku maanyi ga Katonda tukissa wansi emikono gye kubanga atuwadde obuyinza. Byonna tubisabye nga tuyita mu linnya ly'omwana wo Yesu Kristo Mukama waffe, buli omu n'agamba nti ki? Amiina. Olwaleero sigenda kuyigiriza nga mukyala wange bw'ayigiriza. Ngenda kuyigiriza ku mutwe ogugamba nti okubikkulirwa kwa Kristo. Okubikkulirwa kwani? Kwa Kristo. Ebigambo bye ngenda okwogera abamu ku mmwe muyinza okuba nga mwabiwulirako ne mutabitegeera. Abalala muyinza okuba nga mwabiwulira oba nga temubiwulirangako. Naye njagala osseeyo omwoyo ku bintu by'ogenda okuwulira olwaleero. Ekikulu sigenda kwogera bigambo byange, ngenda kwogera kuva mu byawandiikibwa. Ebyawandiikibwa bye bitulaga kiki kye tuli ffe tetwogera eri byawandiikibwa. Amiina. Mu byawandiikibwa tetuteekamu ndowooza zaffe. Ebyawandiikibwa birina kulaga ekyo bye kiri. Kati abooluganda, Yesu yazuukira mu bafu era yali agenda mu kibuga ekya Emausi n'asisinkana abayigirizwa be babiri abaali bakaayana, Kulopasi n'omukyala, era nga bateesa ku bibaddewo mu nnaku esatu eziyise. Yesu n'atambula. Waliwo sound eyingira and distracting oba ya simu yaani etali muted. Waliwo atamutinze. Yesu n'atambula mu bo n'agamba nti kiki muteesa ku ki? Mwenna mulabika nga muli banyiivu, temusanyuse. Era ne bagamba nti gwe tomanyi omusajja ayitibwa Yesu eyakomereddwa olunaku olulala? Twalowooza nti omusajja omulungi. Ne bamukomerera, twalowooza nti ye yali agenda kuleeta okununulwa mu Isirayiri. Olunaku olwokusatu
era tulaba omukazi eyagenda gye baamuziika n'agamba nti omulambo gubuze, tetulina na ssuubi, tetumanyi kyakuddamu. Awo Yesu n'abakyukira n'agamba mwe basirusiru mmwe. Bwe tugenda kusoma mu Luka essula 24 olunywa lwa 25 paka ku lwa 27. Tuyiga ku kubikkulirwa kwa Yesu. Lwe luno Luka 24 25 paka ku lwa 27. Kale Yesu n'agamba nti mmwe basirusiru abayagayaavu mu mutima okukkiriza byonna nnabbi bye yayogera. Tekyagwanira Kristo okubonyaabonyezebwa ebyo alyoke ayingire mu kitiibwa kye? N'asookera ku Musa ne ku bannabbi bonna n'abategeeza mu byawandiikibwa ebyo byonna ebyamuwandiikirwa ye. Abooluganda bampuliriza olunaku olwaleero, Yesu yayogera n'ayita abayigirizwa be bano abasirusiru, naye ekigambo busirusiru tekitegeeza nti baali tebategeera. Yali abagamba obutamanya byawandiikibwa bino ebyamuwandiikibwako, nti tebaamanya kino ekyamuwandiikibwako, nti Yesu mu kumukuba mu kubonyaabonyezebwa kwe kwavaamu okuba nti ffe tuli balamu mu ye. Ffe okubeera abalamu kiri nti Yesu yabonyaabonyezebwa alyoke ayingire mu kitiibwa kye. Bw'ayogera nti ababadde bayiga nange okumala ebbanga, bw'ayogera nti n'asookera ku Musa, mumanyi kye kitegeeza? N'addayo mu bitabo 5 ebisooka waggulu. Amiina. N'addayo mu ki? N'addayo mu bitabo 5 eby'endagaano enkadde, lubereberye, okuva, Abaleevi, okubala, ekyamateeka. Byebyo ebitabo. Buli lw'owuliranga nti tuddeyo mu Musa oba ddayo wa mu bitabo. Era bw'omala okusoma Bayibuli eno n'ogitegeera, ennaku zino tubadde tusomesa okutegeera endagaano enkadde n'empya, nti bw'omala okutegeera endagaano enkadde n'empya kiba kitegeeza nti kigenda kuwa okusoma bulungi Bayibuli, omanye endagaano enkadde gyetandikira ate omanyi n'endagaano empya gyetandikira. Abantu bangi nnyo tebamanyi ndagaano mpya gyetandikira. Endagaano enkadde etandikira ku Malaki, okuva ku lubereberye paka ku Malaki gyetandikira. Endagaano empya etandikira ku bikola by'abatume paka ku kubikkulirwa. Olw'okuba abawandiisi bawandiika Bayibuli ne bateeka nti Matayo, Makko, Luka ne Yokaana, endagaano empya weetandikira naye si weetandikira. Lwaki? Kubanga endagaano empya etandika mu kufa n'okuziikibwa n'okuzuukira kwani? Kwa Yesu Kristo. Bw'omanya ekyo kiba kitegeeza nti ogenda kumanya ki? Kati ebitabo bino ebina, Matayo, Makko, Luka, Yokaana, ebyo tugiyita njiri, ze njiri ennya eziraga obulamu bwa Kristo ng'ali ku nsi, mu luzungu kye bayita incarnation. Olaba bw'otandika okumanya Bayibuli ngeri y'ogisomamu. Bwe tugaana ebbaluwa ziva ku Baluumi paka eno ku kubikkulirwa, ze bbaluwa za Pawulo ze yawandiika. Amiina. Olwo oli bw'agamba nti kati tugenda mu bbaluwa, epistles, oba omanyi wa gy'alaga. Bw'agamba nti tugenda mu njiri, oba omanyi nti ali mu bitabo 4. Bw'agamba nti tugenda mu byawandiikibwa,
kubanga mu Luganda ekigambo kiri kyekimu, naye bwe mba nga njogera ku byawandiikibwa mba njogera ku ndagaano nkadde. Buli lwe ŋŋamba byawandiikibwa lwakuba byonna byawandiikibwa tolina naye bwe ŋŋamba scriptures mba njogera ku ndagaano nkadde nti let's open the scriptures. Amiina. Kakati tubadde tukyasoma okulaba Yesu ng'akola ki? Yesu nga addamu abayigirizwa bwe n'abaddamu ekibuuzo n'abagamba nti kanzireyo wano mu Bayibuli, n'abagamba nti kale mmwe basirusiru abagayaavu mu mutima okuyigiriza byonna bannabbi bye baayogera nga temumanyi, temubisoma. Kale tulaba nti ebyawandiikibwa byetoolodde ki? Byetoolodde omuntu. Omuntu oyo y'ani? Omuntu oyo ye Yesu Kristo. Tulaba nti ebyawandiikibwa byetoolodde omuntu, naye ng'omuntu ali omu. Ebyawandiikibwa byonna bino bye tulaba, bwe njogera ku byawandiikibwa kati mutegedde ki kyentegeeza? Mba ntegeeza ki? Mba ntegeeza endagaano enkadde. Ate zino enjiri ennya, kubanga njagala nyinyonnyola ekintu kino mukitegeere bulungi. Enjiri ennya kigattirirwa ku ndagaano enkadde. Eyo si ndagaano mpya. Enjiri ennya Makko, Matayo, Makko, Luka, Yokaana kigattulirwa ku ndagaano nkadde. Era bwe njogera ku byawandiikibwa mumanya nti njogera okuva ku lubereberye paka ku Malakaayi. Bwe tusoma Peetero ekisooka essuula 1 okuva olunya olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'emu, muwulire ebigambo bino. Peetero ayogera, eby'obulokozi ebyo bannabbi abaalagulanga ebyekisa ekyali kigenda okujja gye muli baanoonyanga nnyo ne beekenneenya olw'ekkumi nga banoonya ebiro bwe biri oba bwe bifaanana omwoyo wa Kristo eyali mu bo bwe yalaga, ng'asooka okutegeeza ebibonyoobonyo ebya Kristo n'ekitiibwa ekigoberera. Kye nabagambye nti okubonyaabonyezebwa kwa Kristo kwe kwaleeta ekitiibwa kati mwe tuli. Kale okubikkula ku ndagaano enkadde nti obubaka bw'abannabbi buli obw'ekisa ekijja okujja, n'oluvannyuma ekitiibwa kya Kristo kye baali boogerako ebikwata ku kisa ekyo, kwe kubonaabona kwa Kristo n'ekitiibwa ekigoberera. Y'ensonga lwaki era kiyitibwa obusika. Mbuukabuukako kati mumpulira bulungi? Amiina. Nti kyekyo lwaki kiyitibwa ekiki? Ekisa. Kwe kubonaabona kwa Kristo n'ekitiibwa ekigoberera. Y'ensonga lwaki kiyitibwa ekitiibwa eky'obusika. Obubaka bw'ebyawandiikibwa bwesigama ku muntu ayitibwa ani? Ayitibwa Yesu Kristo, kubanga ye yabonyaabonyezebwa n'atuuka mu kitiibwa ekyo ekyali eky'oluvannyuma. Kati ffe kye tulimu. Amiina. Kati weeyongere okusoma ebyawandiikibwa mulabe owooluganda Peetero bwe yali ayogera ku kintu kye kimu. Peetero ekyokubiri essuula 1 olunyiriri olwabiri. Peetero ekyokubiri essuula 1 olunyiriri olwabiri agambye atya? Agambye nti nga mumaze okutegeera kino nti
buli kigambo eky'abannabbi ekyawandiikibwa kitegeeza kukoma kw'oyo yekka. Mukiwulidde nti buli kigambo kyani eky'abannabbi ekyawandiikibwa kitegeeza kukoma kw'oyo yekka. Kati laba wano ekigambo mu Luzungu bakiyise interpretation. Ekigambo okutaputa wano kigambo kitegeeza ensibuko, source. Tewali bunnabbi bwawandiikibwa buva mu nsibuko yonna ey'obwannannyini nti omuntu yayogera oba ng'omuntu asobola okusituka ye n'ayogera bwogezi oba ensibuko y'ekyama. Tewali bunnabbi bwabyawandiikibwa buva mu kigambo kya muntu oba kwagala kwa muntu okukwe, tebuliiyo. Ekyawandiikibwa Peetero ekyokubiri essuula emu olunya olwabirimu atugambye atya? Kubanga tewali kigambo kya bunnabbi ekyali kireeteddwa mu kwagala kw'abantu. Bannange ebyo ebyawandiikibwa nabagambye nti ebyawandiikibwa bye byogera gye tuli, ffe tetwogera eri byawandiikibwa. Kati tuyiga ku kubikkulirwa kwa Yesu Kristo. Kubanga emirundi egisinga tubadde tusoma ebyawandiikibwa bino nga tetubimanyi gye tusoma, nga bw'omala okusoma ekyawandiikibwa n'oteekamu endowooza yo. Naye kati tusoma ekyawandiikibwa okusinziira nga baakiwandiika, nti kubanga tewali kigambo kya bunnabbi kiteereddwa mu kwagala kw'abantu, naye abantu bayogera ebyava eri Katonda nga bakwatiddwa Omwoyo Omutukuvu. Mujjukire Abaebbulaniya tugambye nti Omwoyo wa Katonda yabakkangako ne boogera bannabbi. Naye kati mu kaseera kano ke tulimu, Omwoyo wa Katonda atuula mu ffe okuyita mu Mwana we, ate Mukama Katonda ayogera mu ffe okuyita mwani? Mu Mwana we. Tuli ba mukisa. Amiina. Kubanga obunnabbi tebwajja mu biseera eby'edda olw'okwagala kw'abantu. Nedda. Ekyo kitegeeza nti tewali yamalanga gayimirira n'alagula. Tekyava mu kwagala kwa muntu. Muwulire, ekitegeeza nti leero obunnabbi bwe byawandiikibwa tebuva mu kwagala kwa muntu. Nedda. Naye abantu abatukuvu bayogera nga baliko Omwoyo wa Katonda eyabakkangako mu ndagaano enkadde. Naye Pawulo agambye nti yeebazibwe Katonda Mukama waffe atuwadde ekisa eky'okumumanya, nti olwaleero tetukyasaba. Bw'oba omaze okutegeera tosaba nti mwoyo kawansi kawansonzikeko. Nedda. Osaba nti nkwebaza olw'Omwoyo wa Katonda atudde mu nze, nkwebaza olw'erinnya lya Yesu Kristo, nkwebaza olw'ekisa ky'owampa, kubanga kati oli mukkiriza. Amiina. Olwaleero tulagula okuva mu kwagala kwaffe, kubanga twazaalibwa mwoyo. Ekizaalibwa omwoyo kiba ki? Weebale nnyo maama. Ate ekizaalibwa omubiri kiba ki? Kiba mubiri. Kati tulagula olw'okuba tuzaalibwa mwoyo. Bannange tetukyali baddu, tuli baana. Amiina. Tetukyali baddu, tuli baki? Tuli baana. Simanyi mwana bw'agenda wa kitaawe n'atandika omwana, taata oli mulungi, osaanidde, otuukiridde, ng'agenda kuwa kintu. Bw'ojja wa kitaawe ogamba bugambi, taata njagala kuvuga ku mmotoka eno. Bw'ojja weebaza.
kyova olaba bw'otunuulira mu ssaala Yesu ze yasaba teyagamba nga taata nkwegayiridde wonya omuntu ono, yagamba nga taata nkwebaza kubanga ompulidde. Amiina. Kati tuba tulina okuyiga mu positioni mu kifo kye tuyimiriddemu ng'abakkiriza, buli lwe tumanya kiki kye tuli mu Kristo n'ensaba yaffe ekyuka. Bw'otuluulira mu ndagaano empya Pawulo ng'asaba essaala, bannange Pawulo teyeegayirirako, teyaddaawo n'akaaba Mukama nkwegayiridde olunaku olwaleero. Nedda, kambaweeyo ku ssaala emu Pawulo gye yasaba ng'asabira abantu. Tugende mu Beefeso mulabe kye njogerako. Abeefeso tugenda mu ndagaano mpya kubanga tuli mu kubikkulira kwa Kristo. Abeefeso essuula emu tuve ku lunyiriro lw'15 muwulire ng'asabira abooluganda ng'asabira ekkanisa y'Abeefeso. Omanyi bwe yagamba, bwe nawulira okukkiriza mu Mukama waffe Yesu Kristo okuli mu mmwe era kwe mulaga eri abatukuvu bonna, kyenva sirekangayo kwebaza nga mboogerako mu kusaba kwange. Kati owulira essaala gy'olina okusaba bakkiriza banno. Katonda wa Mukama waffe Yesu Kristo kitaffe ow'ekitiibwa abawa omwoyo gw'amagezi, tasabye ennyumba n'abakyala, n'ogw'okubikkulirwa mu kumutegeera ye. Asabye kukola ki? Kutegeera nga mumulisibwanga amaaso g'omutima gwammwe okumanya essuubi ly'okuyitako bwe liri, obugagga obw'ekitiibwa obw'obusika bwe mu butukuvu bwe bwe buli, era obukulu obusinga ennyo obw'amaanyi gwe eri ffe abakkiriza bwe buli, ng'obuyinza bw'amaanyi gwe bwe bukola, ge yasooka okukozesa mu Kristo bwe yamuzuukiza mu bafu n'amutuuza ku mukono ogwa ddyo mu bifo eby'omu ggulu. Eyo y'essaala gy'osaba ng'omukkiriza ng'osabira abooluganda okufuna amagezi, okufuna okutegeera mu Katonda. Bayibuli etugambye mu Timoseewo ekisooka nti Katonda ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuuka okutegeera ki? Amazima. Lwaki? Ayagala bw'omala okulokoka ng'olwo otandika okusomesebwa okutegeera amazima gano g'omaze okukola ki? Okukkiriza. Mbagambye nti leero tulagula okuva mu kwagala kwaffe kubanga twazaalibwa mwoyo. Tuli mu mwoyo, tutambulira mwoyo. Banange omwoyo tetuyita muyite. Naye olw'okuba tetunnasomesemwa kutegeera kiki kye tuli mu Kristo, embala yaffe tetunnagimanya. Embala yaffe y'embala ya Kristo. Mu ye temuli kizikiza, mu ye temuli kufa, newankubadde tukyayambadde omubiri guno ogufa. Bwe tumala okukkiriza Yesu Kristo tetufa. Abooluganda bye mbabuulira gano ge mazima, byawandiikibwa. Twajjuzibwa omwoyo, ekitegeeza nti endagaano gye tulimu ya ndagaano ya bulamu. Si ffe tuyina endagaano ne Katonda, ekyo njagala mukimanyi. Endagaano yakolagana Katonda ne Katonda. Yesu Kristo ne naani? Ne Katonda be baakola endagaano. Ffe tugabana ku ekyo kye bayita beneficiary. Tugabana ku ekyo nti Yesu yafa ku lwaffe ffe tusobole okubeera ki? Abalamu. Yesu yabonaabonyezebwa okuyingira mu kitiibwa ekyo ekyali kigenda okujja, kati ekyatuukirira essaawa eno. Bannange ebisuubizo ebyali mu ndagaano enkadde
ffe tubirina lwaki lwakuba twakkiriza Yesu byatuukirizibwa mu Kristo. Kati bwe kitegeeza bwe tuba tuli mu Kristo ekitegeeza nti ebisuubizo twakola ki? Byatuukirira mu ffe. Tuli bakkiriza olw'okuba nti twakkiriza Yesu. Okuyitako kw'omubiri gwa Kristo gye bayita Passover, kabonero akaaliwo mu ndagaano enkadde, naye kati kaatuukirira kubanga kati mu ndagaano empya Yesu atuula mu ffe. Kitegeeza nti tulina obutuufu bw'ekyo ekyawandiikibwa mu ndagaano enkadde ekyatuukirira gye tuli. Naye byonna byatuukirizibwa okuyita mwani? Mu Yesu. Yesu yajja n'abeera mu ffe. Twalaba ekitiibwa kye ng'ekitiibwa ky'omwana wa kitaawe. Bayibuli bw'egamba mu Yokaana 1:14 nti kale ekigambo n'aba omubiri, ekitegeeza nti kigambo ki? Muntu. Kino ekigambo kye tusoma si kigambo bugambo nti ink and paper, no, kigambo muntu, kigambo Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Buli lw'osoma ekigambo kya Katonda osoma ku muntu Yesu Kristo. Tugendeko mu Bebbulaniya essula 4:12 owulire. Abebbulaniya essula 4:12, banange muwandiike ebyawandiikibwa bino wansi kubanga bigenda bagasa mu bisome musobole okuddayo mu birivayizinge. Amiina. Kanoonye wano Bebbulaniya essula 4:12 bwe tugenda okusoma. Kamala okubikkulawo. Haleluya. Agambye bw'ati. Agambye nti kubanga ekigambo kya Katonda kiramu era kikozi era kisala okusinga buli kitala kyonna eky'obwogi obubiri, era kiyitamu n'okwawula ne kyawula obulamu n'omwoyo n'ennyingo n'obusomyo, era kyangu okwawula okulowooza n'okufumiitiriza kw'omu mu mutima. Agambye ekikola ki? Ekigambo kiramu ate kisala. Amiina. Kale ekigambo kitegeeza nti kitonde kiramu, ekigambo kya Katonda kiramu eri oyo akkiriza. Omuntu alina okumala okuwulira enjiri okukkiriza ekigambo kino. Ekigambo kiramu eri oyo akkiriza. Okubikkulirwa essula 16:13. Okubikkulirwa essula 16:13 lwogera lutya? Bino ebyawandiikibwa mbireeta naye bikulu nnyo gy'oli awuliriza olunaku olwaleero. Amiina. Kubikkulirwa agambye era ng'ayambadde ekyambalo ekyamansirwako omusaayi, n'erinnya lye liyitibwa kigambo kya Katonda. Liyitibwa ekigambo kyani? Ekigambo kya Katonda kyenjogerako olunaku olwaleero, ampuliriza olunaku olwaleero. Kati ekitegeeza nti ekigambo kya Katonda muntu. Okwogera obulungi ekigambo kya Katonda nti oyogera nti ekigambo kya Katonda kye kituufu, ye muntu. Ekigambo kya Katonda si busimu nti feelingi. No, ekigambo kya Katonda kya mwoyo. Ekigambo kya Katonda si kitabo.
naye ekigambo kya Katonda ge maanyi amalamu. Bwe tusoma mu kuwandiika Pawulo kwe yawandiika mu kitabo kya Timoseewo ekyokubiri mu essula 3 olunyiriri lw'olw15 n'olw16 agambye bw'ati mu lw16 lwe tugenda okusooka okusoma nti buli kyawandiikibwa kirina okuluŋŋamya kwa Katonda era kigasa olw'okuyigirizanga kimu, olw'okunenyanga kyakubiri, olw'okutereezanga kyakusatu, n'olw'okubuulira okuli mu butukuvu. Nti ekigambo kya Katonda kiyigiriza, kyawandiikibwa nga kiruŋŋamizibwa abo Katonda be yawa okukiruŋŋamya, okukiwandiika. Olw'okunenya nti tekikunenya nti kikunenya okutereeza okukitegeera. Olw'okuluŋŋamya nti bw'oba obuze okomewo ku kigambo kya Katonda, kigasa okukuyigiriza, kigeziwaza okuyingira mu bulokozi, olw'okubuulira okuli mu butuukirivu. Bwe tugenda ku lw15 nga Pawulo awandiikira Timoseewo mu ssula eyokusatu eya Timoseewo ekyokubiri agambye, era ng'okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiyinza okukugeziwaza okuyingira mu bulokovu. Ebyawandiikibwa bikola ki? Bikugeziwaza olw'okukkiriza okuli mu Kristo Yesu. Obulokozi kwe kukkiriza okuli mwani mu Kristo. Ebyawandiikibwa biruŋŋamya mu Katonda okumutegeera, era buli lw'ofuna obutategeera byawandiikibwa kitegeeza nti entambula yo mu kutegeera Katonda egenda kuba nkyamu. Buli lw'ofuna wrong interpretation of the scriptures kitegeeza nti entambula yo you're walking in the scriptures is going to be wrong. Obujulizi bujja kuba oli muki? Mu Kristo. Kitegeeza nti otereeza, buli lw'ojja mu Kristo ogenda kutereezebwa, olongoosebwa. Kitegeeza nti otuuka okusalawo ebintu eby'amagezi, okulowooza ebintu ebituufu ebiri mwani, ebiri mu Kristo. Kubanga ebyawandiikibwa biruŋŋamizibwani? Katonda. Kubanga bw'obeera mu Kristo, enkolagana yo ne Kristo ekuwa okutegeera. Nabagambye nti omwoyo wa Katonda atuula mu ggwe. Omwoyo wa Katonda tetuyita muyite abooluganda. Era bw'oba obadde okyasaba nga omwoyo wa Katonda omuyita buyisi n'omulinda n'ajja, oba nti osuubira okugenda omusisinkane mu kkanisa, kikyamu oba ovayolatinze ebyawandiikibwa oba ignorant mu byawandiikibwa. Bw'oba obadde okyayita omwoyo okujja owooluganda, ddayo osome ebyawandiikibwa obitegeere. Omwoyo wa Katonda bw'omala okukkiriza Yesu olunaku lw'olokoka, ng'omufuna takuvaako, talina gy'alaga, atudde mu ggwe. Agambye nti ŋŋenda mu nju etaazimbibwa mikono gy'abantu. Y'ani? Ye ggwe. Bannange bwe yagamba nti ŋŋenda bateekera ebifo, mulowooza yali agendawa? Mulina okusoma ebyawandiikibwa. Nabagambye mugenda kuwulira ebintu bye mutawulirangako, naye njagala oggulewo omutima gwo. Bw'onoggulawo omutima gwo okuyiga, oggyemu biri bye wali oyize, obiteeke ebbali ogambe nti mwami mubiro agezaako okutuyigiriza ki? Kubanga bwe yagamba ogenda okutegeka ebifo wanaabeera, yali tagenda wantu walala wonna, yali agenda kutegeka ggwe.
gwe yafiiririra asobole okutuulamu ggwe. Naye olw'okuba abantu tetusomesebwa bulungi, tulowooza Mukama yagenda kutuzimbira mayumba mu ggulu. Amiina. Olina okuggula obwengo. Bw'oba olina ekibuuzo ky'oyagala okubuuza ng'oyagala okukibuuza, nja kuwa akaseera okibuuze. Bwe yagamba nti ŋŋenda okubazimbira amayumba, bw'oba oyagala okukitegeera ekyo olina okuddayo mu ndagaano enkadde okulaba we baalinga bawaayo ebiweebwayo, ogwo omukolo gwali gutya. Ekyo nakyo bwe walibaawo akaseera nja kukibannyonnyola. Naye kabona bwe yagendanga, kubanga kabona ye yawangayo ekiweebwayo, bwe yagendanga mu kifo ekya Holy of Holies we baamansiranga omusaayi, kabona ye yamansirangao, ate baamusibangamu omuguwa, kubanga bo tebaasobolanga kulinnyayo, nga bw'afa bw'atadda nga bamusika n'adda. Bw'omanya ebintu bino mbagambye otambulira mu buwanguzi. Bwe namala okutegeera ebintu bino nga nsomeseddwa, namanya kiki kyendi mu Kristo, ne mmanya embala yange, ne mmanya n'embala ya Katonda, nti embala ya Katonda y'embala yange. Ekitanyeenya Yesu tekinyeenya. Amiina. Bw'omala okutuuka mu pozishoni eyo oba mugumu, kyavudde atugamba nti nga Yesu Kristo bw'ali naffe bwe tuli mu nsi eno. Agambye nti abantu bange babula olw'obutakola ki? Olw'obutamanya byawandiikibwa. Abooluganda, bwe tunaamanya okubikkulirwa kwa Yesu Kristo, bwe tuba tusoma Bayibuli, tetugisoma kuva mu ndagaano nkadde. No, tulina gisoma kuva mu ndagaano mpya genda mu ndagaano nkadde. Lwaki? Kubanga Yesu Kristo kwe kubikkula kwa Katonda is the revelation of the New Testament. Ekitegeeza nti endagaano empya yeetuwa okutegeera endagaano enkadde. Lubereberye 1 ne 2 ye yasookawo okusooka endagaano enkadde. Ndese ebigambo bingi nnyo abooluganda, naye njagala mufune okubikkulirwa, njagala mufune okutegeera Kristo ono eyajja okutuwa obulamu, kubanga bw'omala omutegeera toddayo kutandika kusaba sitaani nkumenya faya. Nedda, tekikwetaagisa, kubanga ggwe olina amaanyi gonna, mpeereddwa obuyinza mu ggulu ne ku nsi, mpeereddwa obuyinza. Kitegeeza olw'okuba oli mu Kristo naawe oweereddwa obuyinza, teri muzimu, teri kyakulwanyisa kiweesebwa kisobola kusiguukulula nga bw'ali bwe tuli. Essaala yo kyeva ekyuka, okutegeerako kwakyuka olw'okuba Kristo ali mu ggwe. Abooluganda, njagala okwebaza Katonda atuwadde okutegeera, atuwadde amaanyi, atuwadde si amaanyi ag'okukuba abantu, amaanyi ag'okumutegeera, tusobole okubala ebibala. Tuleme okutambula nga tugamba nti tulina generation curses. Tetulina omuntu yenna, Bakolisi 2:5-17, omuntu yenna bw'abeera mu Kristo aba kitonde kijja, ebyedda byonna nga biweddewo. Oli mujja mu Kristo, manya bino ebintu byakumanya, si bintu bya feeling. Amiina. Si bya feeling. Bwe tunaayimirira ne tutegeera okubikkulira kwa Kristo, ne tutegeera endagaano empya kyetulaga muli, endagaano enkadde ekyali kisiikiriza eky'endagaano empya, ekyali kikwekeddwa mu ndagaano enkadde kakitukubiddwa mu ndagaano empya okukitegeera, ekyali kikwekeddwa yaani ye Yesu, azze okutulaga embala ya Katonda nga bw'ali, nti ab'endagaano enkadde baafuna okutegeera okutonotono ku Katonda, naye Yesu azze okutulaga Katonda kye yali mu ndagaano enkadde. Baalowooza nga Katonda yagaba era yajjawo, naye Yokaana atugambye nti muye temuli kizikiza. Yakobo n'atugamba muye temuli kukola ki? Kukyukakyuka. Kati ekitegeeza mu Katonda yalibaawo era ajja okubaawo, takyukakyuka. Bw'abanga Yesu teyatta, kitegeeza n'ani? Ne Katonda tatta, tagaba ate n'ajjawo. Naye bagamba nti
tugenda ne tugamba nti bannange kitege ndowooza Katonda w'endagaano enkadde yakyuka. Nedda takyukanga, endowooza zaffe eri Katonda ze zaakyuka. Njagala kukomaana olunaku olwaleero, Mukama abawe omukisa, mubeere bulungi. Mukyaliko abooluganda? Amiina, amiina.